Nkwaniriza kuga munange akyajekomiddeko ensi Buganda ate munange ensi Buganda akono okwekoffe ekabanda musoke owe nabalanga akala amatendo nze nkubuzaako natero olunaku olwaleero kansubiriti munange oli bulungi jona gyotuusaako engalo ogyebale tukyali mu katabo kaffe Mbayiwa akawandiikibwa omukulu Walabye Ekimagoba era ng'olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Afumuula Mutowe Awaka. Munnange akawungeeza ako Mbayiwa yali amaliriza ati okwoza essaati gy'anaayambala enkeera. Mutowe mutema nagguka okwandibadde okumwaniriza yamubuuza bubuuza na kkabyo essungu ne lijula okumwabya nti ate kiki ekikuleese kati simanyi nno era abakadde banneetaaga. Teyalinda mutema okumwanukula n'amumegguzaako ekibuuzo ekirala nga yenna yeeyongedde okukalala nti ye wano olabyewo otya ko mutema nti Haji Bulayimu ow'ennabuziina ye yandeese ng'azze okutunda sukaali ndiizi we. Haji oyo nga wa mukwano nnyo ne bazadde ba Mbayiwa. Olumu Mbayiwa yali ayitaayita mu bwayiise ne bagwaŋŋanako ne Haji Bulayimu. Mbayiwa n'amutwalako ewuwe alabeyo. Bulayimu yasuubiza Mbayiwa nti olumu agenda kuleeta ne bazadde be bamulabeko ng'alowooza nti asaaga. Mbayiwa yasookera kupangisa Kireka bwe yalaba ng'oluguudo lw'ejjinja luyinza okumukwekuza amangu abeewaabwe be yatyanga okumwewuubangako kyeyava asalawo okwekweka ebwayiise. Avudde ekyaggwe nga tamanyi Kampala kalembuulira bw'anaamukwekulayo. Bakadde be baateranga nnyo okwagala okumuyita agendeko eka bamubuuliriremu kino na kiri ate nga ye Mbayiwa kye yali akyayira ddala kwe kubuulirirwa bakadde be kubanga ebirowoozo byabwe byonna yabisambajjiranga ddala nti bya kikadde bulala. Mutowe yamusala mangu ku muguwa bwe yaddamu nti tebakwetaaga. Nko Mbayiwa nti ate kiki simanyi nno gwakusabiriza ssente gwe gubagudde. Mutema yali tannaba nakwanukula Mbayiwa nga yatandise dda okutulumuka nti abaana abo bwe babeereeyo mu byalo balowooza nti ffeeno mu bibuga ssente tuyoola njole. Tebamanyi nti ku busente bwe tufuna bwe tulina okugulako emmere, okupangisa ennyumba, okututambuza, okwambala n'okujjanjaba nga tulwadde. Bo tebamanyi nti baamala dda okwezimba nti n'emmere balye ya bwereere. Enju mwe basula tebagisasulira naye balaba busente bwaffe obutono bwe tufuna ne bamala baagala okutukamula obukamuzi buli lunaku okuzaalibwa mu maka amaavu. Kifiini kyennyini. Mutema yasooka n'asoberwa nga talaba kyakuddamu mukulu we eyali yeekolobodde bw'atyo. Oluvannyuma bwe yalaba nga yennyudde okuyomba kwe kumugamba nti nedda tebantumye kukusaba nsimbi wazira nze nzize kuwummulirako eno kuba twawummudde eggulo konze nti nja kuwummulirako ewabaaba ku kibuga. Mbayiwa yavuma munne nti nga naawe n'olina akajanja ng'owummulira waani ewange ng'ani abeera naawe. Laba ekiwala ekiddugala kiyulifu, laba ebigere byo simanyi ezo zonna nvunza ze zaabiridde, simanyi ki obugulu bwonna bukusiiwuuse bukirako obwaki. Ne bw'oba oyagala nnyo sisobola busobozi kubeera naawe. Gakuleme gakuddayo mu kyalo n'oyamba ku kitaawo mu kuvuba kwammwe. Mutema ekyokuddamu kyamubula. Mukulu we bwe yasiriikiriza okuyomba ne bayingira mu nju okugoba Mutowe. Mbayiwa yasalawo butafumba kyaggulo ng'amanyi nti taleme kudduka njala ya mu kibuga, so ye yeemulula mpola n'agenda ku kaduuka akaali awo okumpi ne yeegulirayo amandaazi ne capati era ne soda. Bwe yakyusa okudda ewuwe mu nju teyayingira wazira yalaba aweekusifu obulungi ng'atuula ng'atandika kwejjanjaba. Olwamala ng'azzaayo ccupa ku dduuka. Obudde bwe bwakwatira ddala ne beggalira. Mutema teyamuwaayo wadde ekitawulo nti yeeyalire wabula yamugamba bugambi nti munnange nakugambye dda nti nze sirina bikunta by'abagenyi era ndowooza onoomala gagwira waawo. Era musajja wattu Mutema
yandikoze eki munnange nga yeeyambula mu kasaati ke ng'akeebikka ate ng'addira akalala ke yali aleese okusiibamu ng'akeeyalira yeezizika kawale ke akasiibwamu n'ekiwero mwe yaleetera obugoye bwe obwo bwe bwakya enkeera Mbayiwa n'azuukusa Mutowe atera ayambale agende kasajja kattu akaali kalowooza nti eggulo mukulu waako yabadde asaagamu busaazi kagenda okumutunuulira nga yenna akaladde ebiyengeyenge ne bitandika okutimba amaaso gaako ne kamugamba eno nga bwe katuubatuuba nti naye ate taata yabadde aŋŋambye nti mpummulire eno wiiki 2 Mbayiwa nga takyasalikako na musale n'agamba nti owange tolowooza nti kitaawo ajja kumpeereza amateeka eno ewange owulidde kamutema ne kawulira ng'essungu lijjula okukaabya ne kamwanukula era nga kakyatuubatuuba nti ndaba naawe kitaawo era yakugambye ompe ssente za yunifoomu enkadde eyulise Mbayiwa n'atulumuka nti ng'oli musiru nnyo wano olabyewo bbanka nandiki omuti ogubalako ssente nviira genda sibako ebibyo sibako mangu era okumwegobako yamulinnyisa ezidde ekyaggwe ng'amusasulidde n'entambula ebyo nno siibisuseeko wano kabanda musoke kankwate eryandeese nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ebirala ayi Katonda kuuma Namulondo.